Atukwaniriza kumukutu kwa feo muganzi Ogoma nyikidwa nga Uganda wa mukamoli Amanya nedobo sipampita ntambi chimso Rich boy Maxo de Junior Awebale kutambula na febanga lio na Subscribing agwa tanaba Tegwe ya subscribing akugamba Okola cha manye nyo Dinali ogambotia Lidia Masika Kukatane mchala webisuga Alieyo musizebu walabwe yukugama Ntimukula cha manye mwenaba na Uganda Baba yanti batu following na abantu Abali monsiyo na oboli mu Uganda oboli Naira, okola chama jino na kulwale tukulete de mwana mwala manyikidwa nga Zahara Toto Zahara Toto akolera TV manyikidwa nga NBS yavudeyo na gamba anti Bobby Wine kogata ane mayor Lodi mayor wa Kampala manyikidwa nga Elias Lukwago bakopi bazibu babasajja bano bakopi banafusi balina emisota mumpale tebavaako yadde kikumi eranga bakodo Sasa na abantu abakulira so bino nebira tubeeranga tugenda kutusako sawa zino nakulwa lero waliwo olutalo olugenda mu maaso wakati oba Zahara Toto yaguddewo olutalo ku The Ghetto Gladiator amanyikidwa nga Bobby Wine nga wakaita Justin nakumbale bubazi nga muwano nakulwa lero Zahara Toto afudde na gamba nti talabanga kumusajja omukopi atalabanga kubavubuka bakopi talabanga kubabosi bakopi nga Bobby Wine nga Bobby Wine kogata ane chaliwe amanyikidwa nga Elias Lukwago manti ebanga lyonna bano bana Kampala ne bana Uganda libawagide ate bali nachi bakolede mu nansi okujja ko kubanti baba nyunyunta sente za bano kubanti ba kipingira banansi mu bwavu nga bo bafuna mu erambo balobinga ebintu ebenjawulo bone bagabana na family zaabwe ne mikwano jaabwe natenga ate bafunde kubanti bafa ku munansi no muntu abalwanira kino simanyi kiche kitegeza naye nga ate atwino chimanya nti Zahara Toto akola ku NBS TV ate chigambo kuba nti mbu NBS TV ya government sono lecho Zahara Toto yomukuba influencer ba TV chinzo kuba nti mchalo no bali mukozesa amanyige kuba nti anafuya bana basajja kuba nti abateka wansi na enga ate sobola kugaya point ye kuba de tumanyi abantu batire kubera na basajja bano baka abambati for me sinjina ko idea sinjina ko information in reportinga abichiza byagamba agamba wabobi waini aneri Lukwago tebasana kuba nti babira mu bantu obaba nayo kana tebasobola kuba nti babesiga because baba kola mu sente naye ate tebadiza banansi anze kyenkubuza ngagwe aliyeyo osubira Bobby Wine takoze chamanyi kuba nti adiza bantu era butanga olonda Elias Lukwago kuba meya bwe Kampala no kuba nti omulonze na chikira parliament Elias Lukwago muyona ebanga lyabadde mu parliament chicha kugasiza chicha takuyambi Elias Lukwago yomukuba qualified lawyers ane lo famu ye amanyikidwa nga Lukwago and Advocates Company no company egezaako kuba nti erwanirira abantu oba omuntu wa wansi nti akukesi sibwe kwata omuntu yenna Elias atera kuvayo n'abantu ayamba ke yatenga company eno eyamateke ya Elias Lukwago etera nnyo kuyambako abantu bo pojino kuba nti banu nulwa mpola na yate bada nsoba kuba mwe bituli bagamba mbu bano bakosa abana b'abantu ne babatekesa mukomera ebyempuna olumala nga babera bida tebaba bwa ya de 10 omwana wa bulijjo nabona ngabo ababwe bali ku site bavimba ebana oba wansi balera makomera ne abana babwe ne babera nga bali ku street babo nabano ko gata no kuba nti bali entula ba abana babwe babera bulungi nga bali ya amenvu obali ya migati bali ya mbosera ngomwana wo mukopi awagira abasajja bano aliyeyo abona solo lecho chiringa chiraga nti abana abasajja mbu batumalira just bisera tuna kuba nti tubesiba kutulina kuba nti tuli vingo bulamu bwaffe ne politics okuba nti tumwesunywa because abantu betuma nti tuwagira mu opposition betusubira okuba nti batununula abantu abo bo benunula abo kuluma n'okwenunula tebafa ku muntu wa wazi so Zahara Toto byavudeo n'abantu alumiriza abasajja bano ababi n'abateeka kuninga simanya aba people power kyemugenda kukola Zahara Toto kyemanyi mugenda muvuma nga muvuma mbwa aba people power abana ba opposition mu nsi yonna mu Uganda wano abana ba opposition wogamba ko Bobby Wine abana bavuma simanyi Zahara Toto ti bana bano kibagenda kukola so bino nebirala byolinda mu episode za fizida consider ntambi chimso rich boy Maxo de Junior ebale kuba nti following to following all the time kugamba chintu chimu subscribe following liking commenting tufune opinion yo bino nebirala byolinda mu episode za fizida ko bye bye for now consider ntambi chimso